Kino kye kifo kya clock tower nga bwe kyali kifaanana gye buvuddeko. Oluguudo okubeera olubi naddala ng'enkuba etonnye, omugeteko gw'ebidduka n'ebizibu ebirala. Essaawa eno ke kabonero k'ekijjukizo ky'ekifo kino olwe yalina abakyala wa Bungereza okukyalako kuno era bwe kityo n'eyitibwa essaawa ya KWIINI. Embeera y'ekifo kino egenze ekiwuka mu kiseera kino olw'olutindo oluzimbibwa mu kiseera kino. Ekitongole ky'enguudo ekya UNRA kya partner company ya Japan okukola olutindo mu kifo kino okwongera okwewuula ku by'entambula eri ab'emmotoka n'ab'ebigere. Embeera eno wabula eresewo akaseera akazibu eri ab'ebidduka kubanga engeri watali bitaala songa n'omulimu gugenda mu maaso ebidduka birina okuyimirizibwa okumala ekiseera okusobozesa abasirikale b'ebidduka okulungamya ebyentambula. Okusinga kino kikosa abadde wa mukwano Entebe, Gaba, Echibuli na walala. Boda. Obo sara bo tinga boda ateli kukosa leni enchamu. Nofuna obuzibu okusala ekkubo so kitusumbwa mukaka tono tono simanyi. Tukimanyi nti omulamwa mulungi naye omulamwa tegujja kubeera mulungi nga tukyalina amazzi agali wansi wano. Ng'omuntu enkuba wetonya wano basitula musitule bamusaba 12 okumusazaamu. Mutuka kanye zibanga ziyite eno zidde eno. Katufuuwa ebigere ne bakunyigiriza ddala. Kate bw'osala wali wafunda nawo bw'oba ogenda sayidi eri. Wafunda ababoda bangi. Twagala okwetondera bannayuganda nti omulimu guno gubadde gutambula, wabaddewo okukosebwa mu by'entambula, ne jamu abadde akwata, wabaddewo obulipagano bw'emmotoka. Naye kino kya kaseera bino bye tuyitamu nga tugezaako okulaakulanya eggwanga lyaffe Uganda. Alan Sempebwa atubulidde ku bipya ebiteerebbwa ku luguudo luno okuli enguudo ezigenda okukozesebwa ab'ebigere. Okugeza entindo zino ze tuyita pedestrian bridges. Ab'ebigere kwe balina okuyitira okulaba nti tubaawula kuba n'ab'emmotoka ez'ebidduka ezinaba zidduka ku sipiidi ya yiriyiri balina gye bayitira waggulu eyo obutatambulira ku luguudo lwe lumu naki n'ebidduka. Kati ekyakoleddwa ku pulojekiti eno kwe kugaziya emifulejje egyo emyalo egyo kye tuyita box culvert zaateekeddwawo nti amazzi ne bwegana genkana gatya gasobola okuva yonna gye gavudde ne gayita mu midumu egyo ne gagera ne gayigatta ku ki gye gagenda eri ku nnakivubo kyano. N'olwekyo tumanyi nti tugenda kuddamu kuba na buzibu bw'amaanyi nnyo obw'amazzi agalegama mu kibuga buli nkuba lwetonnya. Ono atubulidde nti olutindo luno ba flyover lwakuggwa ng'omwaka guno tegunnaggwako. Tutuuse ku bitundu 7/1 ku buli 10 oku 10 ekiraga nti tutambulira ddala ku speed ya yiriyiri era tusuubira nga bwe twabasuubiza nti nga mwaka guno guggwako mu December weewaawo tujja kuba ebitundu ebisinga ku luguudo luno oba ku project eno biwedde. Sempebwa atubulidde ne ku birungi ebigenda okuganyulwamu abantu singa luba luwedde mu December w'omwaka guno. Abantu badde mukaze kuwatirawo nnyo kubanga abadde Entebe n'abayingira kiwa Kampala. N'olwekyo tugaziyizza oluguudo luno tutaddeko n'olw'omu bbanga. Omanyi atambulira mu kibuga Kampala baleme kubeera n'abali abawagula bava Entebe nga badde katugambe Kibuli oba Gaba Road nga kugamba tubaawula. Obuwumbi 220 mbuno okuva mu gavumenti ya Japan ze zigenda okukozesebwa okumala okuzimba olutindo ssaako okutereeza ekifo ekya clock tower omuli n'oluguudo oba olyawo okutereeza ebyentambula ebirudde nga bitawaanya bannakampala. Omulimu guno gwatandika mu December wa 2018. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.